Bw'oba nga obadde omu kubabeera mu Lubigi, so kibi nnyo, kibi ddala. Bw'oba nga obadde omu kubabeera mu Lubigi, KPJ Dream Goals Consult Limited ekuwadde omukisa. Oyinza okuba nga akasente kati tekaliiwo, naye gwe nga obaddewo n'akasente ko kewatereka somewhere, jangu. Puloti zaffe zonna zetutunda tugenda kukugiramu 500,000 bw'ojja n'obukakafu obulaga nti obadde obeera mu Lubigi, gwe omu ku be baagobye. Naye kino kyenjagala okwogera nti abantu bonna be baagobye awo, nze ekinnuma ku mutima nti ebyo byonna bikolebwa ng'ab'obuyinza, oba KCCA oba NEMA, oba kugamba ebitongole bya gavumenti ebyo ebivunaanyizibwa, abantu abo bizimba balaba, ne bakuŋŋaana ne bazimba nga mulaba, ne bamala okuzimba ne mulyoka mubamenyera ebintu byabwe mu ngeri efaananako bweti. Kituufu, baba bakola bali bwo mu bukyamu, naye obukyamu obwo batandika obugendamu nga mulaba mwaka 1, 2, 3. Omuntu bw'abeera mu kifo mu nsobi okumala omwaka, n'akwata ogwokubiri ng'ab'obuyinza bamulaba ne batamugambako, ajustifying ensobi eyo n'akiraba ng'ekituufu. Zijjukira emabega myaka ng'ebiri esatu, bagoba abantu ku railway mu Ndeeba, Nalukolongo, awo wonna wonna Kireka. Naye kati woyo wulirira bino, abantu baddawo dda baazimba. Mwagala kugamba nti railway teraba? Mwagala kugamba nti teraba? Kaakati ekintu ekyo nze kyenjagala okubagamba nti ebyo byonna bikolebwa balaba, naye ne batafaayo. Naye naawe bw'oba omanya ekituufu n'otakikola, naawe kijja kukukosa at the end of the day. Ate olina gyojja bawaabira. Nalabye abantu abakaaba mu Lubigi nga baga nti kale ne LC yatuteerako emikono. LC tamanyi NEMA wegaana kuzimba ne wekkiriza. LC wo gwoyogerako tamanyi road reserve weyita na weekoma, tajja bitegeera. Ye bwenamuleetera akalagaano, ajja kukateekako omukono. Lwaki? Kubanga Bannayuganda buli gwoyogera naye, bw'ayogera naawe, njagala puloti, naye njagala okumpi ne Kampala, njagala wensasula nusu 2000 okuva wenkolera n'okuddayo. Puloti bwetyo teba na puloti, kaba kabanja ka piece of land ka 20 ku 10, 30 ku ova mu muzigo nodda mu muzigo. Kati KPJ Dream Goals Consult Limited, fe ettaka lyonna lye tutunda lya byapa, teriri mu Kampala. Eriri mu Kampala tetuyina okumpi ne Kampala, tulina wano e Kawempe nga ku Muslim awo, naawo nga kunya tulinawo ploti bbiri, buli emu ya bukadde bibiri bibiri weziri. Eddala lyetulina okumpimpi liri Manyangwa, bukadde 60. Okiwulira ekigambo ekyo? So kakati gwe ayagala okumpi ne Kampala, munnange, kiyinza okukubeerera ekizibu, naye gwe awulira nga akasente ka akatonotono weekali, tugenda kukusalirako obukadde 50,000, ate puloti tukuwa ebbanga lya myezi 6 okugisasula okugimalayo. Bw'oba nga obadde obeera mu Lubigi, tuli ku ssimu 0700 34 10 31 ne 0757 62 92 95. Tusangibwa wano Kawempe, okuliraana ofiisi za NIRA wetuli. Osobola okujja netwogere. Simu ezo kweziri, ziri ku WhatsApp. Bwe jangu n'obukakafu obulaga nti gwomu kubagobeddwa mu Lubigi, jangu tuteese, jangu twogere. Fena tuli Bannayuganda, tuwuliziganye, oyambibwe mu ngeri emu oba endala.